daye rasimulad rasigenda mulad wabula mbadde nyalaba wa mithal mutegere simulad danenso ngazwa yirachi nagano kumuddam rasisubira kumuddam yasi mbadde nyalaba wa mithal mutegere so akida wallahi tulibetege fokufira kuchineso sengabo wali mbonna bali bategedde okukuru kwa akida fenna twali umuze bila lebyo okusomesa insomesa akida kubanga kwe kwali okuona kwa abantu abantu nibo tina basomesa swala nokusaddaka nokuwowa nokutaba kyala ngenzikiriza yawe kyali nfu bagenda kunzika nga bali muliro naye nga ate singa twabasomesa enzikiriza ne tubawonya omuliro ebirala byonna ne byali baddemu obumogo obutonotono obuoli awo Allah yali basonye wallahi mulimu gwa buli musiraamu gyali obutazimbulula akida bwulira omuntu asomesa akida ziniwe ndaba muntu juzi nasanza omusiraamu nga ali kuhama asomesa akida Allah ina walizito ni nzijawi ni sisi ni nga weka mwe kusendeze chualimu. Webali kusomesa, ni mga webali kusomesa akida. Kumbanga wali ukuona, abaganda bafi, betuli na vuhu, betusana wumi mizikiti, bakadde bafi, bamama bafi, wallahi baina masabu, baina masabu, baina irizi, baina rubari, baina ibigari, ebintu yu naba bidina. Sasa ni kalete ebintu, seka lete ebintu wabidari. Wali wone umusilamu wano. Wali wone umusilamu wano, eyaze kakajia yuge, seka. Mpu msilamu ajayu kwa wana wewe. Akaboko yoyewe kalimu motoka. Kalimu yunda kumotoka yangi mkudu. Kwa jimu akaboko. Kwa katia? Kwa katia njini kwa wali. Kuna umusomo mlala sebo kati muna atusonyi wa. Aba kamera. Katukenza adeku umusomo mlala. Wali wane rubali kwa bampa hake fumu. Na hii wali na hii na hitu kina musumula. Bampa ne fumu. Ilama kamera mganiti mwali mbamu wate fumu. Waliwo lubali wefumu ebintu ebyo wallahi kambabulire nekino nolunde nga nkibagamba ebintu bino lwe tubireeta ne tubiraga abantu seka sebbiri waliyo era abo walimu ate abatuvumirira era nabo balowooza nti tulwanyisa buwangwa n'abaganda nedda wallahi wabula kyenyinza okutegeeza okuva lwe twatandika okuleeta ebintu bino mu kamera ate si byonna ntubireeta naye okuva lwe twatandika okubireeta results wallahi zetufunye empitirivu Singati tuwabireta. Singati tuwabireta. Mukamera bantu kubira. Bali bali kukumye batya. Ni yu mtu wageno kubira ntuwali kuzibu. Jangu wana. Jangu wako sebo. Nuja juu wisati ya bulu. Aha, sebo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuwasanze wallahi ya wajee bilala. Na yu mfumu watuwago jee bila Sheikh Adam. Uyaja kamera. Na aturaka waluwe chifu bachiwa. Bino bebya bebya bima jeno mfamili za mwa. Yes. Ha unu yu aha badu manaji chimbo. Yote chimbo cha hapa. Jaya la kulaba kuwaluwe chintuwe cha rao. Na chintuwe chintuwe. Sheikh wa natulabe. Sheikh ya chikuwata. Mukamera nga mulaba. Na chikuwata. Na chambara, wadu video, mbasa ya lupe. Awe, tuwa njomu huyo, netukua ate video. Chichino, mwechiri. Wallahi, singa sana yunga chikuwa ata. Nami sana chikute. Nete china makuwa. Bila. Yo mrongo. Bila te china makuwa. Mrongo mlela uno. Bila vamo video, nga sheikha alikuwa ata na abia pala. Te china makuwa. Na wallahi, nange wena jomu huyo. Ngate yali video nadi badelo nyashe waluwe mtawaza kuita bisa nolo kubanki nalaba video yali ni video chama do ngumo ne baganda ba ngi na bade nabo Hasani yoyo to yoyo mulongo yinyini muno yoyo mulongo basiba umulaba no mulongo uyu so nitukolashi nitujawe bintu ebyo ero lwamaze nitukubira share idea jatu wadina tugamba nti ebintu ebyo abantu abamu bwe balaba video balowooza mpange so
tusala utu nje tupakasa abantu nti ebintu bino tebirina makulu era tebirina maanyi yenna akyabitambulirako aaaulugamye ate eri Allah temuli sente mubeera mu zaalizizo nagezaako okubala sente ezo omukulu yasalawo zinziyako omukulu ono omusiraamu yanga ate bino ebyabalondoza balonga abagaggenyi kuba yanga mwalimu emitwalo abiri oba mumeka era tubazira etaano mwali egyobanye nemudda ni mukati kubanga ono mwalimu mbumpitirivu olaba gundi shukuran gyokwate ku lubaale bagamba mutokwasa ku bantu nga tobagambye bagambe audhu bikalimati llahi tammati min shari ma khalaq eno ekeesi bagiwadde seeka eno twagijye buloba jjo ejjo buloba ne sheikh fadi ono kutwabadde nani ne hasani etetunamanya birimu lubaala tuma mulimu olugoye noolugoye luli ekibuye nalugaba mulimu ekikooyi oba aliwanakitwala mutuule wansi mulimu ekikooyi muno no sente zirina okubaamu tubale ku sente ogamba audhu bikalimati llahi tammati min shari ma khalaqa oli yatugamba ali eyo makyesite okwasa otya mu bantu ebintu atobagambye gamba audhu bikalimati llahi tammati min shari ma yeyita mu kubuulirira naye ngaate aludde ngaatulumba mu dawa yaffe ebbanga ddene naye insha allah naye allah lumwajjatuwa eniya tumufunire akadde muli endala sente daba nemmese zaazirye sente sumulansekolabye sente lubaali nemese hasan yaliwa genda olita effumu yange walimu leeta effumu bampadde effumu oli lubaali yagenderako effumu genda olita effumu yange hasan yaleeta effumu genda olita effumu yange bampadde neffumu sente akankana takankana ono hasan tulwanye naye kale ebimu bano biwumbye byonna byononese bino nyini oba kino kiki seka fadi oyo musika wange mukokya lubaale seka fadi oyo seeka eyo kesi naye oteeka wali waliwo bino bino ate nabyo birala bino seeka Isaka Mayanja yeyali buloka waabyo yeyanzigira guno omulimu Isaka Mayanja Isaka Mayanja yeyali buloka guno ku lubaale ono Allahu akbar Allah abantu قل جاء الحق وزحق الباب kikooyi ekirala bintu byebimu olaba eddiini yabano nayo yemu kyobola bwoli abikaanira twamugamba jano neddiini ye bagituleetera buli lunaku taginona sente laba emmese zonna zaziri ezo zetwabaga nti allah jazibabuuzaako baziteeka omupaka lubaali tagula nyama tagula wadde obutiko wadde kanzu yanguwa seka tusaale
Mane sene zizi no mpiti li buwate zo. Zimu mara. Mwese kiti kwa fe. Allahu akbar. Allahu akbar. Namarubu, namarubu. Namarubu. Abantu bangi bawangadde basaala basinza Allah naye bakadde baabwe balina bino. Abasiraamu basaala balina bino. Tugenda kusaala esswala netuuka ng'okyalina bino. Tugenda kusiiba ekisima kituuka ng'okyalina bino. Omala kusiraamuka bino n'obiteeka wabbali n'osaala. Wamma buli akyabiina yenna ati Allah abifulumye oba mukadde we yabiina. Genda okaabire mu maaso ga mukadde we. Wallahi wamwegayirira akunye ebintu bino. Omugambe bino kuba babyesigamira babisinza. Ibadaati zonna ze tulina okukolera Allah bazikolera bino. Babisaba, babyesigamira, babisuubira mu bugagga, babitya, babitiira ddala ng'olutalo kyamu Allah. Kye nnabaga nti abantu singa baasooka kusoma busiraamu ne babutegeera, bangi tebaali siraamusi. Kati baasooka kuba na bino, obusiraamu bwe bwajja ne bagaana okukkiriza okuta bino okusigaza eddiini eyo. Noolwekyo, barakallahu fiikum wa jazaakumullahu khaira wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. شيخ علي خلاص مش ذكر الشيخ